Ekirime kya Ppamba kyatandikibwa okulimibwa mu ggwanga mu mwaka gwa 1994 ne kyegatta ku mwanyi bajjajjaffe baayitanga okwenogera ensimbi. Ekirime kino kyafuukira ddala kya ttunzi mu Buganda ne Uganda era amakolero mangi gaazimbibwa ekyatutumula ennyo ebyenfuna by'eggwanga. Mu mbeera eno, Obwakabaka bwa Buganda bubakanye n'eddimu ery'okuddamu okutumbula ekirime kya Ppamba era amasaza ag'enjawulo gaatandika okuddamu okukirima ng'enteekateeka eneekulemberwamu Oweekitiibwa Kaddu Kiberu bw'abadde abitaddemu engatto okulambula abalimi ba Ppamba mu ssaza ly'e Butambala. Nnaalinya Lubuga Agnes Nabaloga akubirizza bannabutambala okuddamu okulima Ppamba nga bayita mu bibiina by'Obwakabaka eby'obwegassi naddala CBS Pewosa n'ebirala. Kize nzikiriza nnyo mu kwatira awamu nga tukola ebintu. Tewali asobola kukola kintu bw'omu okuggyako ng'olina obuwagizi bungi nnyo okuva awala. Naye bwe tukwatira awamu ne bye tulowooza nti tebisobola genda mu maaso. Nnaalinya era asuubizza nti Obwakabaka bugenda kwongera okukwasizaako abantu ba Buganda mu kutumbula ekirime kino ekyali eky'amaanyi kiddemu okubeera eky'amaanyi kiyambeko abantu ba beene okuvvuunuka n'awookerawo obwavu. Webale nnyo okuvaayo okujja era nange mbasuubiza nti nange nja kuwaayo kensobola akatono ennyo nange ngezeeko Ppamba ono. Omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Butambala, Katambala Haji Sulaimani Magala, asabye bannabutambala okwenyigira mu nteekateeka z'okulima Ppamba basobole okwejja mu bwavu. Kale enteekateeka eno mugyenyigiremu, tujja kulaba nga n'eri ku ssaza tukola enteekateeka wetulaba nti wano twaidentifayizeewo tubayigirize. Myaka omusanvu egyo bwe tunaateekamu amaanyi ne tukola emirimu gyonna egitukwanidde nga mwe mulimu n'okulima Ppamba, nsuubira tuligenda okutuuka mu 2023 nga waliwo kye tulaga. Ssentebe w'olukiiko olukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Oweekitiibwa Kaddu Kiberu era nga yakulembeddemu enteekateeka eno asabye abantu ba beene okubeera omumulimu kubunyisa enteekateeka z'okulima Ppamba olwo zisobole okwettanirwa abantu ba Buganda. Olwekyo bannange saagala mwenyoome mukimanye mmwe bannagagga ba wano. Abantu ba Kabaka abeetabye mu nteekateeka zino basanyukidde nnyo eky'okuddamu okubangula mu kulima Ppamba era beeyamye engabo baakugirumisa mannyo basobole okwejja mu bwavu. Nneebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'enteekateeka okuzza obugagga obw'ensibo bwa bajjajjaffe, kubanga bajjajjaffe obugagga bwe baagaggawaliramu bwali bwa mwanyi ne Ppamba. Kati nze ng'okweyongerako obweyongezi n'okulaga bannaffe nti bo engeri bagenda okutandika obutandisi tubalage nti olwedde waliwo abaatandika mu Buganda okulima Ppamba. Oluvannyuma nga tumaze okutandika Ppamba twatandika okukola sabbuuni ayitibwa mwerusita era atambudde nnyo otandisa okuyambako abantu. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, agesigika.